Yes, I can knock a baby salivating the way you shake your selfie. I can totolette. Come home, test my spaghetti. Shalone. Hey! Oyenda kunkalakata boy in a god. Waleke bazanyemo. Haha. Big up to Sanelo. It is your final channel B in the know. Thanks all of you who subscribed already. It is the final channel B in the know. Olunako rwalero tuzena maulire. Genja ulo naeka tusokere wano. Princess Catalina Sara Sangali Ambogo yata deye chifana nyinga alaganti ali engage dikati weyo jivaita engagement ring omanyi febare jula walwe minubye tutakola ati ingevyo engagement ring. Anyway, tetu nabikola na ye Princess ono yazali wa mutu 2000 chitegeza 2020 abawezeze miaka abiri obali na 10 na mwendanga ayingira abiri. Echo chikulaga nti ali above 18 years aba akuze wabula abantu bavuddeyo nendowozeze njawulo nga bagamba Princess nga yayangu ye nga yayangu yokulaga empeta chichi Princess ono yawangulire gwanga line emidaali mingi nnyo mukuuga era ndowooza gwe muzannyo gwasinga okutegeera naye engeri gyali Princess sijja kwogera nnyo kuba atenze ndi mukopi. Sijja kwogera nnyo bye sitegeera naye nze nkulaze nti ekifaananyi yakiwanise abantu ne bafuna endowooza ez'enjawulo kati mwe musobola okumba ku ndowooza zammwe omuntu alina kulaga ddi engagement ring era emyaka gibeemeka muyinza okulowooza ebyammwe eby'obukopi nga ebyaba prince bya njawulo ba princess ebyammwe mugamba oba tonaweza myaka 2-3-4 naye abiri oba oyanguye comments zibaddeko nyingi simanyi gwe ndowoozayo njagadde bwagazi kuwagulira eryo nti wane Uganda ku social media era nalyo litambula Princess Sara Sangali Ambogo yalaze ekifaananyi ng'alaga engagement ring kati omuyigo oguliko ani yakimuwadde oyo ani oyo ayagala okusanyusa Obuganda waliwo ebintu byentya kati ebintu ng'ebyo ndi oli Princess sijawo bisole ebyo ebyo si bisola era olina okubanga bakolamu kubanga bayinza okugamba ani Sanelo bamuzaala wa avawa nga munaku nnyo tabe ebyobugagga bwakabaka kati awo ma Princess tunula butunuzi ne ngamba ayizulu sirimu awo awo mba sibirimu Princess yenna okuva mu region yonna Princess ebintu bya royo ebyo katusabira Princess wafe aleme kubanga ate Princess olio watoro Princess watoro banaye yali mubala gavuna ye abayaye bayine engeri gye bamusibanga ekiwanyi omyayo oyo simanyi mukyala we yazaala waliwo twateka ekifaananyi omyayo ono diuku basomasi afunye omukyala abamune bagamba afunye musajja monde. Ese bo yali yafunidde omurasita abarasita ye bawaabye omwaka guno 2-2 nja kuddamu nnoonye ku Duke Thomas oyo omurasita gwe yafuna n'amufuula omurasita omuggyako obwa Duke naye Duke yali ava mu kingidomu kiye oba ogwa Duke yabufuna kukwanako omuntale Princess of Thor kinza okuba obwa Duke yabwewa kuba sebo wa Duke b'abazungu ate okufuna Princess how did that come about. Simanyi kingdom oyo Thomas jiyali avamu Thomas oba Thomas byonna byebimu kalusabira owafe aleme kubanga oyo kubanga Sangali Ambogo ye simanyi okusirika mumbanywa ku kazi nino nino okunywa koko ku kazi sibuka ebintu nakubate mundaba. Niwe natereza ebyuma mujja kulana nga musajja oli story kati ajinywera amazzi embeera nzibu nnyo kati mbali n'okunywa ku mazzi katwe yongereyo temuseka nywa ku mazzi naye waliwo abantu nulidde tebagalambe mirembe jange nga nywa ku mazzi kalamba gamba Sanelo izo olugezigezi amalala nga gamutandisa kyali tanafuna na awadi tanaye munyambe mfune ka awadi ako ka awadi nyindo okulaba abayayi bafuna bwa awadi nempulira ensaala nengamba naye naltera naye nesibidde ku munaana simanyi kyegwankola
Katwe yongereyo. Winnie Nwaji. Winnie Nwaji olako rajo na baade story nga Winnie Nwaji. Yamaze okusayininga obo kurenewinga contract ye ne Swangs Avenue. Era Winnie Nwaji ono ya wade ntiko ya wiki okuveri ndo za wiki sibiri emabega nga akabina ka Nwaji obebi tulibya Nwaji oba sitandiza Nwaji zifuse ekizibu. Olwaleero akedde bwedi independence ya gwanga lino Uganda nga tuweze emyaka 5-8 egy'okwefuga. Uganda sebo gwanga tu ezitegeza abantu bangi baaliwo nga line gwanga baliitaani. Kuba omuntu w'emyaka 7 kati nga President Museveni alina okuba yaliwo ng'abazungu sebo waliwo ebintu ebinyuma. Ne bakugamba ensi yo yakafuna erinnya eryo for 58 years. Nga gwori 70 oba 76 yu. Wikende nungende ndawe kujie jambuli le Uganda. Bali bajitani yebye visira. Palu ya bintu byetusoma kole tugamba. Intalo bunyolo nerumba, ankole, ankole nerumba. Kingdom zezo. Busoga. Seba bandu benda wala ikawabeira. Isitegeza Uganda ikula kuna hide kusupidi. Kwa wajigere gana jane singa za Amerika. Ezifunya independence miaka kumpi bibiri. Hii. Zezatu fugabungereza. Tuzibisa nyana zo. Kati ndege dewache mindu ya fevicha alimo kuzuka nyakunji. Tuche alibato onge gwanga. Omusajyo we miaka 5-8 aba mukuru. Negwenga elie miaka 5 elitaweza na 10. Liba gwanga to. Chevola we mindu ya fevicha tukola. Bicha alimo kuzuka nyakati ndege de. Bulijo sichifaa konyo. He. Bada unenefu mitiliza. Nigame chitegezo mundu ya ina. Kalo wenkaga. Abacha aba yali muto myaka 10 ayizo babi tutabitegera bulonyo no wensa mva abawezeze myaka 2 no vera mugwanga myaka 2 ngoka olakawa owa yengenda keno ebunyoro no buke nsalo no buke nsalo za Uganda ndo za bambo wane bajjao ne babuka no bufumu chik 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 olakawa ngenda ko bunyoro ngenda ko bunyoro sebo kati abengulu wawo bakolanga batya Busoga, nabakulira ali kunairo. Olagawa muna. Nyenda busoga. Nogenda rogamba abantu bonna badde busoga eyo balanyo. Nese wakati wonna tugamba nade jinja nade. Anayo, muzungu wali ebintu ebimubye yaleetanga birungi. Kale tudeyo ku Winnie Nwaji. Winnie Nwaji akoze ka video ngali ku balkoni ye. Nagamba, "Hello Uganda." Nitugamba Nwaji. Nachuse chindu na chinyenya buli omwa daga ndagamba tulake ku bituli semo lero taina gwalazi nenda bagambye Nwaji taliko wadaka tuli icho chenjagala mukirize Nwaji taliko wadaka tuli Nwaji yali akola video enkovu ojitunulira olabanga enkovu ya makeup bateka wonte kengaba nabazanya film kuba deri company yinza kwebaza kale katuko simple logic. Teli company einza kuwa kurenewinga contract. Ochitegeera. Nga. Chiwakoze chajiswaziza. Because if it was not Swangs Avenue behind that incident. Yoko lagebye bifananyi. Yandibadde mfocho kumuwa contract. Yandibadde sazamu busazi. Neze nagambye. Swangs Avenue haine bintu ya galo kola. Katinga chino renewing contract. Bagenda kutolu imba. Anytime from now. Saji gono mukambo yali alese ensasagi. Ngate chari ayogera ku music teri ya chari anyumia entertainment. Ngate Swangs Avenue yakalede maulire. Kwe kukola kasitanti yako nga mamazo kushutinga video. Irani tuwe nga tuwogera ku Nwaji. Katibasa ininga contract baro new inga. Bagenda kutano oluyimba. Business demu eta amore. Ejo chibaita show business. Show business sometimes yebeda mo kwa kitinga. Ebi ntuwe bienja ulogwe biyota inza na kutegera. Show business wetyo webera. Oli akola stunt. Stunt sezivadde wano ezenja ulo mujukira Grace Nachimera. Yali agenda kola concert ye. Olunakule lumunde Good Life. Grace Nachimera bamuyira soda. Naduka ne bakuba amawulire bagamba. Banaye Grace bamuyiri dasidi. Banaye bamuocheze ebintu ebitategerekeka. Ne bakola bombi concert kulunakule lumu. Bonna ne bafuna. Okitegeera. Bustanti buzebo bawo. Babebe kulu bano babukolanga ne Bobby Wine. Oli aba agenda okukola concert yono nakuba munne era ali ku kitanda emulago era kati concert ya wiki ejja mawulire just kati n'ebituli bye twagamba oba bye twateebereza nti Nwaji yatulaze ebituli banna yetukirize kati mwenna abateekawo komenti zamwe
ndoza muulira bwe mwagala nazisangula ateke sinza kukiriza gwe kuddayo kusangula comment yo tekiba kirungi kugisangula girekeeko nekiriza nti nuwaji yatusiba akatambala kuba yamanya nuwaji ekisinga okumutunda mubiri gwe nga reverse kweri kwe kulaga damage ku reverse buli omwayogere kuba esuubi ly'abasinga nga sirimu esuubi ly'abasinga bashekali agent sula kakalamu esuubi lyabwe lyonna lyali mu reverse ya nuwaji katogireeta ngaeringa kedo avunzeeko omanyi waliwo ogula kedo ne bagamba wakati kamufumita ndya nnyo kedo era ekibala kyensinga okwagala okulya mu nsi bakiyita ovakedo sirya mmere kutali ovakedo eryoteeka buli lunaku nina okulyayo ovakedo emu oba haafu yaayo ngeteeka kati waliwo osala ovakedo ng'alimu ekintu ekikaluba oba ekivundu naye kedo sibo kibala kirungi sibo osala kiri ekitundu nga kivundu eno nga walamu ate n'olya bulungi kyotayinza kukola ku kintu oba nga ttooke oba ki temuŋŋamba nti ndi ebivundu kedo webatu webanjigiriza okumulya kuva buto kedo wabeerako sayidi eno ne soogireka eri n'olyako ennamu waliwo ebintu ebimu ebikolebwa ndowooza mu Uganda mokka kati ng'ekyo sisuubira muzungu kukikola nedda ekyo kyonna aba akisula mu kasasiro ne wano mu Uganda omuntu wabeera ng'alina ennyaanya ng'eyonooneseeko ekitundu ekirala n'akifumba nga kyo kiramu kedo basalako ekitundu ekyonoonese ekiramu ne bakirya ate n'owataba buzibu ne ffene we batyo ffene ono yayengeredde waggulu naye wano yavundako eno n'olya simanyi ebyo bikolebwa wanooka Uganda so nuwaji atusiba sitanti olwaleero buli omu atadde yakatamine tugamba ayizulu kasooka asumulule tulabe bone ate akafuna contract munaye tasumuludde anyenyezaamu bunyenya ndowooza abadde ali kale akayimba njozaako ennaku bebi saluveti njozaako ennaku I like the way you shake your seti ndowooza mugamba naye ono ayimba atya kankuwe ka video waliwo omwana muwala neyakanyimbidde obulungi ennyo era ndowooza mutegedde nti zanero ayimba kuba akayimba kano kanyumidde era kankakuwe nange the way you shake yourself I can't tolerate come home test my spaghetti shalon oyenda kunkalakata boy negar waleke bazanyemo big up Zanello it is your final channel B in the know thanks all of you who subscribed already keep telling a friend to tell a friend to subscribe like comment kuchane afene nunje ebela okukuwa mawulire gonaga fa kumimbo kuselebo yakoze chi yabadde chi yalesekachi oh yeah nze baby ray Rachel Jethro Do you want to Saudi Arabia? Thank you so much. I'm out. Go wena ainaka video ngo yagala okampereza. Chiri very simple. Pata ka video ko okampereze. Ogenda bugenzi wali ku Facebook da final channel. And ogenda ku about. Da final is spelled DA. DA. Awojo kujira bila DA. Ekigambo final mu luzungu, channel mu luzungu. And ogenda ku about. Noberango ogenda wali nojayo enamba ya warid 0705880752 ye namba ya da final channel yo noberango sobolo kumpereza WhatsApp eyo ka video ko nembanga nka kuba bulungi nyo wali wona wona ku da final channel nenzira mo kujukiza anti no banaye banaye mbajukiza anti mu December tugenda kola charity give back happy faces give a smile project jetuliko happy faces give a smile project yetuliko nga tugenda kuba tukolera mwansi wa NG oje baita Kawechpa wano tugenda kuba tuyamba kuba nnaffe abatalina busobozi obumu oba obulala mu basic needs naye nga tukikola nga Christmas give back olutuwagira omwaka guno gwonna bannaye nja kikola ndowooza nga mulimu naaka n'ensusso owembeera nga mpezeza emitwalo 10 kubaawo kitegeeza nja kuba ntandika okufuna ku kasente nange bambi munyambe akasente mukanjagalize kuba essaawa eno kaswazi nnyo atenga ne revenue ya gambie olina okusasula pay as you earn oba olina okusasula license ya chaneno kyendera bagambye nti nyinza okukyusa muko kulinya nze chano yange nembeera nga da final chano simanyi wemba gamba nga nti fena tusituke tugende tuve ku mukutu guno mugendanga nange mbasaba busabi kubanga
kyesijja kukkiriza kwe kubeera nga nsasula ebintu ebyo kuba bino ebintu byenkola byonna mbisasulira kadata kammenya nga nawe kakumenya okundaba. Yes, ne tukasasula wane Uganda ne kusasula ka OTT kwe gambo misolo mingi kadate ogattako ne license. Biri nabikkiriza naye bino ebirala ndabika nja kusengula ku nsi ngendeko mu nsi z'abazungu bananga abawalabu nzije mbeera eyo nammwe ndeke basodias ku ground bampeereza ebisinga nga nkolera eyo gye muli kubanga nze kye sijja kukola kyekyo. Awo munansonyiwa omusolo omulala mungi nnyo gwempa gugira gubamala mugira mutwalako ogwo naye guno ogwa license mugulekere eddala. It is a final channel. Nababuzize linya kirya nyinza okujiwa nga nkyusiza. Waliwo linya lyenfunye ndoza lye tugenda okukozesa. The final channel worldwide. Simanye ekyo bw'okirabye. Oba w'okiraba osobola okumpa ku comment yo. Oba nkuwa kayimba. Oba sikuwa kwe. I'm out.